Ku ntandikwa ya ssabbiiti eno, amataba gazinzeeko ekibuga ekya Durban mu bitundu ebya KwaZulu-Natal mu ggwanga erya South Africa, ng'amataba gano omukulembeze w'eggwanga lino Cyril Ramaphosa yavuddeyo n'ategeeza nti gaavudde ku nnamutikkwa w'enkuba ezeefudde ensangi zino mu bitundu bino. Okuva amataba gano we gaatandika, emirambo mingi gizze gizuulwa era we bukeeredde olwaleero ng'omuwendo gw'abantu abakafiira mu mataba gano gutuuse mu 341 era ne weetwogerera waliwo helicopters ezaateereddwawo okutalaaga ekibuga kino ekya Durban nga zinoonya abantu bonna abaasobodde okulusimattuka era n'ab'ebyokwerinda nga bayambibwako abantu ba bulijjo bakyanoonya emirambo gy'abantu bonna abakafiiriddemu. Amataba gano galese enguudo eziwerako mu KwaZulu-Natal nga zisaanyiziddwawo kw'ossa n'entindo era abatuuze abasinga gabalese tebalina na masannyalaze yadde amazzi kw'ossa n'aw'okusula okuviira ddala ku lunaku olwabbalaza we gaatandika. Abantu abali mu 4,723 be bagambibwa okuba nti bakoseddwa amataba gano wabula gavumenti tennaba kufulumya muwendo gw'abantu abatannabakolabwako era kigambibwa nti ebyonooneddwa mu mataba gano kijja kwetaagisa biliyoni za randi eziwerako okubizzaawo. President Cyril Ramaphosa yalangiridde embeera ey'akazigizigi mu bitundu bino ebikoseddwa era n'asaba n'abantu abasobola okudduukirira abantu bano bajje mu bunnambiro era ebifo 17 bye biteereddwawo nga muno abantu abasoba mu 2,100 abatakyalina waakubeera olw'amataba we bagenda okugira nga babeera.